Akabenje kano kagudde mu kire kikesezo olwaleero wakati w'essaawa 7:08 motoka kika kya fuso namba UBL 5333T ng'ebadde yeetisse emicungwa kakosa n'abasabaze be balonze mu kkubo okulemererwa omugoba waayo bw'atyo n'agikuba ennume y'ekigo okukakana ng'abantu 9 bafiiriddewo ate 3 ne basimattuka. Zorugudo mabira wakati cheyakole chamanyi kuleta bigoma nebitekawo esaidi eri olugudo amazi gabotola kati sawa zino tuli wano twafudula abantu bafu abashika 11 edodo lyeka olulijude abantu abameyesa mikono abakazi n'abaana ensonga ki government efuddeyo ngaita mutongo kya kyayunura okulabanga etereze ngudo zafu. Basimatuse kuliko babiri eddorini ngo nabadde ava Bugembe mu Busoga ngadda Kampala, Owora Francis ngo nabadde mwetisi ku motoka eno, Nebuyagwe David ngabadde ava Kamuli ngadda Mukono. Bakao nabo bano basangidwa mu ddwaliro lya government erya Kawolo General Hospital nga basawo bakola butaweera okulabanga batakiriza obulamu bwabwe. Mukwogerako nabo batubulidde embeera nga bwebadde n'engeri gye bawuliramu. Twamu kubira abaire mukaga kitundu twamu kubira ko omubuzo oba atuse bulungi ngaye taliige mayisimu. Baba mu kubakulembeze n'abatuuze betwogeddeko nabo bategeezezza ng'oluguudo lino bwe lufuusa akattiro nga kumpi buli kiseera wabeerawo obubenje obugwawo wabula bano bakitadde ku bufunda bwalwo wamu n'embeera embi gye lulimu. Obulamu bugwawo olwa main road eno oluguudo luno tutuwa ssente nnyingi naye simanyi lwaki gavumenti tetuyambye kutaasa mbeera ya kkubo lino. Lifunze ekkubo ekkubo erigenda ejjinja eriyingiza ensimbi n'ensimbi eri gavumenti ekkubo fu ekkubo lijjudde binnya bwolunna wano buli muntu alwannakali ka paati akafunda ayitewo tekiviireko ki nga tolina kunenya baddereeva kuvuga bubi oba ne polisi naye ne gavumenti yennyini nkyamu ekkubo lino lyetaaga Yo mwogezi wa polisi mu bendo bendo lya Sezibwa SP Helen Butoto akakasizza omuwendo gw'abantu abafudde n'ategeeza nti emirambo gitwaliddwa mu ggwanika ekkulu e Kawolo. Wano mu buyikwe district tuwandisizza akabenje ku 7:07 kano akabenje kali single fato era nga kabadde ku kyalo kabadde e Bulyatente ku kkubo lyaffe erya Kampala Jinja Highway. Emotoka eno ebadde eva side ze Jinja ng'edda Kampala wabula ebadde esitudde emicungwa mabega waayo ng'era mu motoka mubaddemu n'abantu wabula abantu bano n'emicungwa bo babadde babikiddwa ekitundu baale. Emotoka eno eremereddwa omugoba waayo oluvannyuma neva ku kkubo negwa wabali w'ekkubo awabadde ekiwonko ky'amazzi. So abantu mwenda bebalumiziddwa abantu mwenda bebafudde n'abalala basatu bebalumiziddwa.